Weewaawo, abantu bangi balwadde endwadde ez'enjawulo era abantu bangi batambudde mu malwaliro. Kyokka abantu balina okulwala ate era endwadde ez'enjawulo, naye oyawula ddi endwadde ekuliko nti nzungu era oyawula ddi obulwadde obukuliko nti bulabika buva ku bintu bya munju oba ku kusuula nnono? Okugeza, ennaku zino puleesa mungi mu bantu, kyokka ab'ebyobulamu kigambibwa nti bagamba abantu abali ennyo ebya sava oba abantu abalya mu ndya enkyamu, kugeza abonootabula butto, ebintu eby'enjawulo ebireeta amasavu mu mubiri, nti waliwo amasavu lwe gaala mu mubiri ne galeetera emisuwa gino okufunda, oba amasavu ne geetooloola omutima ne gujja gobera nga mu kupampinga oba mu kusindika omusaayi oba mu kukuba mu nkuba yaagwo guzitoowererwa olw'obufunda bw'ekifo oluusi ekiba kifunze. Obulwadde bwa puleesa bujja mu mbeera ey'okulyalya ebintuntu ebitaliiko kigero oba ebitali mu sayansi wa bwongo. Ezo puleesa weeziri era ezo puleesa nzungu. Kyokka tulina puleesa endala eziva mu bulamu mwe tuwangaalira, naddala mu mayumba mwe tusula, naddala okusula mu nnyumba obw'omu, okubeera n'entalo mu bulamu bwo ezikusumbuwa, okufiirwa abantu bo, oluusi n'ofiirwa omuntu ow'omugaso ennyo, okutiisibwatiisibwa ebintu eby'enjawulo, okukwoteeka ebintu oluusi ebikukanga ng'osula mu nnyumba bw'omu. Puleesa zetusoose nzungu, puleesa zetuzzeeko nganda. Kozi kiki ekivaako omuntu okutandika okugwanga mu buzibu obuviirako omutima okulwala? Kozi ezisoose tuzoogedde, abantu abalya butto, abalya ebintu ebitaliiko kigero, ezo puleesa nzungu. Kyokka tulina puleesa zetwandiyise eziva mu bintu by'eka oluvannyuma lw'okubisuula oba okuva ku nnono, akati kandukuviire ku ntono. Abalwadde ba puleesa mwenna njagala mumpe amatu, oba be bagamba nti puleesa ziri waggulu bw'oddeeka bwe zikka, ate bwe badda mu ddwaliro bakebera omutima nga tebalabamu buzibu, mpe amatu. Lubaale bw'aba akubanja oba emisambwa nga gikubanja oba lubaale ng'akubanja, alina ebintu byakuzaalira wakati nga totegedde. Okugeza, osobola okuba obeera waka naye nga buli lw'otuuka okwebaka otulo tukubula, naye nga musambwa gwe gukuli mu mutwe, gwe gukuli mu mubiri oba omuzimu. Naddala omuzimu gusobola okuba nga teguteredde gye guli, baagusiba, empewo egufuuwa, gubanjiza ebintu byago byatundwa, biki biki bintu bwe bityo, kubanga omufu bw'afa ensaji erekera abalamu, naye ate aba tayagala mugikwate nga bwe mulaba. Weewaawo aba tagenda kudda kubeera mu bibanja ebyo oba mu nnyumba omwo, naye waliwo ekimuluma okuba nti yabamenyekera, takyadda mu bulamu buno, tagenda kuddako nnyama, kukomawo kubeera nga mmwe. Naye omuzimu waliwo ekiguzza, wandibadde ogamba nti omufu teyandinonoozezza byalese, kyokka omufu ekimuzza okunonooza byalese kwe kuba nti yategeka n'ategeka n'ateekawo ebintu bye, oluusi mu bulumi, oluusi nga talina ssente, oluusi mu kubonaabona. Kati kyekizza omuzimu ogwo ne guba tegugenda kudda nti ekibanja guddemu gukirime, nedda. Wabula mmwe abalamu, oluusi abantu be, oluusi abaana be, kyekizza omuzimu ne guddamu okunonooza bye gulese, nga gulumba abawumba tuutu oba abasirusiru oba ababuyabuya abatasobola kwekolera byabwe, ne mulowooleza mu byabafu.
bwabeerawo obunyiivu bwonna tugabe mulina jjajjammwe temumulimaako ebijja temubirima mwesuleyo gwannaggamba ebibuga byabatwala okitegedde nga munyiivu ye nga bwasula teyeebase buli kadde teyeebaka empewo mpewo ebitakyabitegeera bulungi mwamusuula ebibuga n'abasajja mwabafuula kika kyammwe naddala abaana ab'obuwala omwana w'obuwala bw'afuna omusajja amufuula kika kye neerabira ekika kye n'abaamuzaala n'ebijja nga takyalimako ewaka bagenda ku mikolo olumbe kuziika mbaga akati emizimu nga gisituka nga gibalumba mwagala nnyo okwebaka mu bitanda ne mugula obuliri obw'ebbeeyi bitanda bimazongoto okufuna ba boyfriend ba girlfriend ne mweyagala obulamu ne mubanyumira naye nga eri abafu mulinga be mwasuula obusuuzi mu nsuku mwasuula eyo mu nsuku mwasuula ebintu ebiwunya mwasuula ebintu ebitagasa yafa baafa baafa baamala gwabwe muli balamu mulinga abataafe mmwe kyokana mwe mulifa mujja kwetaaganga oluusi okuba yoyotangawo bwe babeera babagalamizza kati ekisitula abafu ebiseera ebisinga obungi abafu tebandisituse era abantu bandibadde n'emirembe singa abantu baali bamanyi nti omuntu bw'afa ate asigala ddaabirizibwa kuba omwoyo gwe gubeerawo newateekebwa omubiri gwe obutamerako kisagazi wadde ekiddo ekisitula emizimu kyekyo nga gitandika obbalumba buli omu gye yafumbirwa buli omu gyali gye yawasiza buli omu gyatuula ku mirimu gye buli omu gyali gye yazimba era gyawangaalira gyagulira obuliri obw'ebbeeyi emizimu nga gitandika obbatuula mu bwongo mu mitima ne mu mubiri emizimu nga gitandika okwetalira mu mayumba mu nsonda mu mabaati miraba awamu ne madirisa muwulira obuyinjayinja obukoona ku mabaati oluusi naye nga otewali wadde omuti ogusuula obukoola n'owulira amadirisa nga geekaaka n'owulira okwekanganga okwa buli budde okitegedde kakati mulina okumanya kiki ekikuviirako okulwala omutima si buli alwadde omutima nti lumbe luganda njagala mukwate bulu nnyo vidiyo eno gye yavudde mabega eri si buli alwala puleesa tirumbe luganda kyokka puleesa za mirundi ebiri era nga puleesa zonna bwe zikula teziwona kyokka waliwo puleesa eziwona okugeza singa obeera mulobufu n'omanya nti okulwala kwange okw'omutima kuva ku mbeera bweti ne bweti ne bweti puleesa zisobola okuwona kyokka tuyina puleesa ez'abantu abali ebintu ebisavasava biki biki ebyo buli kadde butto kusiika eminwe n'akantu akataliimu kusiika bamu butto bayiwa muyiwe ennyama muceere biki buli kantu butto buli kimu kusiika nakati jobyo doodo buli kimu kabutto butto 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 capati bintu biki abantu abanywa juyisi ne bamufuulira ddala ekyokunywa kyabwe ate nga mazzi weegali bintu tuwe biti ebyo kulwala sukaali biki olwo lumbe luzungu oyo puleesa sukaali biki kati olwo lumbe luzungu lw'oba weereetedde katwagala tulabe puleesa enganda ze ziriwa emizimu gisituse givudde mu bijja givudde mu nsuku mwesuulire eyo mwaleka eyo kubanga mmwe muli balamu nnyo anti abaafa bazza musango gisituse girumbye mikayiri ayise sebastiani sebastiani ayise naluoga naluoga ayise bituleesi bonna basituse ekijja kyejini n'ekijja kyejindi tulumbe nti tulumbe aya tebalina kwebaka tujja bba kuba paka emizimu gisituse ogumu guyimiridde mu nsonda kiyamani atudde mu mulabba waliwo guli mu mabaati waggulu batandise okunyeenya enju buli lwe weebaka obuliraka ku beebweru owulira ng'abaseze ebweru owulira emisinde ekintu kijja ne kikunyigira ku buliri n'oleekana naye nga teri ayamba olina jja n'akutuga n'owulira ng'osanyaladde okitegedde amagulu ne gasanyala bibatuukako eyo olina aloota ente nga zimugoba ente teziri wala ente myufu mizimu okitegedde kiamani atuula mu mulabba sebastiani n'atuula mu nsonda guni n'atuula luddawanawa ne bagamba tuyina okumulwanyisa paka naye afeeka abirabe bwe bibeera naawe faako ne bakulumba nga bagamba olina okufa naawe ofeeko olabe gye tulaga olabe gye tubeera obanga wasanyusa naawe jangu okitegedde ne musuula mu lusuku ne musuula mu nsiko mwasuula eyo abaali abaffe abaana abatuvaamu entumbwe zaffe ne musula ne mudda mu balenzi ne musula ne mudda mu mukola nnyo mweyagalira mu nsi mwe mwagitusookamu naffe twagirimu naffe obulamu twabulimu temulina kusirwala mutyo ng'emizimu girumba.
okitegedde kati gye gikoma okulumba abantu batuddemu emyoyo egibalumba mu kiro buli birooto by'oloota ng'oliko ebintu by'olaba mmanya nti waliwo ensi y'emyoyo gy'oyita nayo spiritual weeri ne bwe mulisoma ne bwe mulibeera ne ziddiguli ne bwe mulibeera ne zimasters abantu abasomyeko be basinze okugwa mu ndwadde ez'enjawulo okitegedde abantu abasomyeko abayivu abalina ziddiguli nga balina amaka gaabwe mu Kampala emuyenga luddawa omukazi bw'atuuka okuzaala asaasaanya bukadde omukazi w'abaana olubuto asaasaanya bukadde akaana waka bukalwala asaasaanya bukadde tebeebuuza lwaki okitegedde be balwala ebirwadde sukaali puleesa biki nti ate alina endwadde za mirundi erina buluseera biki biki balina ebintu bye baloota naye nga ssente zaayala dda takyayinza kudda mu bintu byakwekonga mbukusamira balina ssente woofiisi zibayita enzungu zaafuuka enzungu emikwano buli budde kugendako mu bifo ebisanyukirwamu bw'ate simanyi tugenda luddawa tugenda ku biici tugenda ku hotel afirikana biki biki naddala abantu ab'enzungu abo bafunye nnyo ebizibu bingi bazimbye amagulu bazimbye ebigere basanyaladde bakoze biki amaaso gazzeeko ekifu bingi emitima girwadde ate simanyi kansa ate wakukalirira ne bamuzza mu byuma ne bakalirira kumbe we yafuna ssente teyamanya nti ekawaabangayo kiwanuka ne bakalirira ate simanyi ndwadde ebbeere simanyi biki biki omugagga gundi simanyi ali kati ali mu kagaali ebintu eby'enjawulo bwe bityo okitegedde ffe nno nga twesekera kubanga ffe tulina okumanya tulina okumanya tumanye ebintu ebisumbuwa abantu naddala abantu abafunye ku ssente ate si bokka n'abantu abaavu bangi okitegedde oli naakwana akawala n'akafuula ekika kye omuwala n'alobera ku muvubuka kyokka ne beeyagala ne beefunyisayo olubuto omulundi gumu gwokka omuwala n'anoba oluusi ne batamuwa na buyambi naye nga wadde n'okufunamu amagezi agagoba enswera ku bbi nti tulina okulima ebijja abaana b'omulembe guno muzuukuke muddengako eka mwekungenga muddenga eka mu kifuulo olubimbi mugambe nti buli nkomerero ya myezi weegi tetulina okulima ebijja babeera baganya yitangayo gwe okuleyo akajja obunaku keemanya yitangayo genda nga yogenda okulenga ku muddo kajja obunaku keemanya vva ku gundi tate bagundi boogera bati bano tweyawuddeyawudde bagundi tetukolagana biki vva ku gundi bw'ogwambuzibwa obugwamu bwomu vva ku gundi vva ku muganda wo vva ku mukulu wo kati we babeera nga bagaana gwe kyalanga lwoya lwa munyindo olwejjawo kati wali wajja ddukujja naye ensi y'obutalabika spiritual etuviiriddemu obulwa nnyo mulooza mwetengeredde mulooza mulina amaanyi mulooza gye mubeereeyo mwesobola era mwebeezaawo buli kimu teri muntu yeebeezaawo omuntu aliko omwoyo ogwokubiri omuntu aliko obulumbaganyi bw'emyoyo singa abeera talina amagezi gagoba nswera ku bbi mulina okumanya ebintu bingi nnyo bantu mmwe abaana b'obulenzi n'ab'obuwala bangi babonaabona bangi beeretera ebibonyoobonyo ate bangi basitula amaanyi ga lubaale okubalumbagana waliwo abantu abamu ng'oluusi teyandisamidde oluusi teyandibadde na buzibu naye kusuula kika kye kusuula waabwe n'agenda n'abasajja obuliri ne bumusingira ekika n'agaana okulowooza nti nina gye nzaalwa n'agaana okumanya nti amalalo g'olaba baatuuma eka mu kibanja baali bantu n'asiruwala eddiini n'emusiriwaza n'alowooza baafa baasirika eddiini n'ejjeeboonoona ne mulowooza nti baafa bwe ffuffululu n'ojja ofuna akatambaala ku maaso enzikiza ku maaso ekulowoozesa nti ebijja tebiina makulu era n'olowooza nti tunaabirimanga lwe tukuŋŋaanyeeyo kumbe bantu bammwe era baasigala bakyakyalirwa nga bw'okyalira omulamu kati tufune amagezi agagoba enswera ku bbi nti nga bw'okyalira nnyoko omulamu era bwe bakyalira ebijja ebijja tebatwala bbanga ddene nga tebabikyalidde mulekeraawo okwetankuulira ng'ensi y'emyoyo okubabonyaabonyanga ebaleetera okuzunga nga ku basawo nga ne byemuzunga tebitereera abantu bannyo bazunga ku basawo lwa kusuula ensi y'abantu eyasirikira mu nsuku ereetedde bangi okuzunga nga ku basawo emirimu gigaanye omusajja gwe njagala yankyawa gwe njagala yatanda bawo bambikkudde bantegedde buli kimu bakirabye n'enkova endi kasolo naye siina musajja nnywererako mpulira ebyemikwano bintamye emirimu gyenkola gyegifa buli kimu bwe ŋŋenda ebweru nkomawo obuggo obuya buya bulemesezza abantu okufuna amagezi agagoba enswera ku bbi n'okutuula ku buliri n'okwefumiitiriza nti nga bw'okyalira mukwano gwo
bw'osigala okyalira abantu abali mu lusuku gye mwatuuma entuuma eziringa ebikata bya lumonde. Ensi, ensi eri mu lusuku kuba kati eyo nayo nsi. Mwabaziika awo, mwabasuula awo, naye ensi, ensi eyitibwa emagombe. Ensi y'emagombe tefangako, ensi y'emagombe w'eri esigale tukolako obulumbaganyi. Ne bw'oligenda mu kyaki n'ogisabira, bagenda ne bagamba simanyi abaafa, mufuta bamunno abalokole mbu. Mbu, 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 abalokole. Abalokole mubukira gundi wabukidde gy'obeera ebyo bintu bye musaba byali byammu wano, ndoza Bayibuli zaakuwa wano. Muganya okudda kunonoza mmwe Bayibuli, church, musoma ba Pawulo omutume, ebitabo eby'omu mirembe, Yokaana, okitegedde? Simanyi biki. Tekuli linnya lya nnonoyo, tekuli linnya lya kikakyo wadde ery'eggwanga lyo. Okitegedde? Muyina okufuna amagezi. Bayibuli teriimu linnya ly'abantu bo mu Uganda. Erimu linnya ly'abali. Enneeyisa zaabwe nga bwe zaabanga n'ensinza zaabwe. Embunyisa zaabwe ez'enjiri. Enjiri eyali ekwatagana ku Bazungu, Abayudaaya, Abebbureyi. Okitegedde? Abakanani. Abakanani, Abayudaaya. Bangi. Enjiri. Bwe bakugamba nti bunyisa enjiri mu Bayibuli, genda ogibunyisa eri bannyini bo. Enjiri eyaffe egamba genda olime ebijja. Enjiri eyaffe egamba leka kusaanyaawo olusaalu kubanga olusaalu lulimu ebyaffe. Enjiri eyaffe egamba ebyoto by'olaba mu busaka mu nsozi genda ofukamirengawo osabe bajjajjaabo. Ensozi ze twayitangamu okuwuliziganya ne Mukama Katonda. Ensozi tuddemu empagi za Mukama Katonda. Era ensozi Abazungu baba Yudaya baba kiba kiba Filipaini bakiba ki bazimanyi bazifukamiramu. Okitegedde? Mugendere ku. Okitegedde? Abantu bonna be musinza mu zi Bayibuli amaanyi baagajjanga mu nsozi ne ku mayanja ag'enjawulo ne mu malungu. Mugenderere ku neeyisa ya Yesu. Amayanja amanene, emigga eminene, ensozi ennene, bamusa. Ensozi baazijjangako ebyama, baazijjangako amaloboozi, babuyabuya mmwe nga ne mumwe mulimu abafuna amaloboozi. Ate ne musuula amaloboozi gammwe ne amavige mulina okkuba munonoza mmwe ne mubwangira ebyabwammwe. Ate ne mudda ku bali abafunanga amaloboozi mu nsi zaabwe, baafunanga amaloboozi bamusa, ba Yozefu. Yozefu yavuunulanga birooto eri bakabaka ne bassekabaka abaaliwo ebiseera ebyo. Amaanyi bagajjanga mu nsozi, mu malungu, ba Yesu, abaana abaaliko amaanyi agabazaaliddwa nago. Okitegedde? Kristo, Kristo, Kristi, Kristi, Kristo. Abasiraamu bamuyita Isa, Isa, Isa. Okitegedde? Abakristaayo Kristo, Yesu. Abakristu, abakristu oba abakatoliki, katoliki bamuyita Jesus Christ, Jesus Christ. Abasodokisi, Jesus Christ. Abaprotestant, Christ. No, Kristo, Kristo. Kiki ekitegeeza Kristo? Okitegedde? Kristo, Kristo maanyi, Kristo maanyi agatudde maanyi ag'ensozi. Okitegedde? Abakristu, Christ. Abakristaayo, Kristo. Okitegedde? Ngende nga munoonyereza ebigambo ebyo n'amakulu gaabyo, Kristo. Okitegedde? N'olwekyo mugende nga mwegendereza ebintu ebisinga obungi. Akati okay, badde nkyanywa ku Katonda wano. Akati lwaki abantu balwala? Gy'owangaalira mu kitanda, ensi y'obutalabika oba togiraba, ebikulumbagano oba tobiraba, ebikwetoloola oba tobiraba, ebijja ekiro wakati ng'oli mu tulo tobiraba. Ekivaamu ng'otandika okubulwa otulo, olwaleero tukubuze, n'enkya tukubuze, n'oli tukubuze.
waliwo akakodyo oba waliwo olukwe oluberawo wakati w'ensi y'emyoyo n'omuntu ono omulamu singa aba mujeemu. Ensi y'emyoyo eyina amaanyi agakwata mu switch ekuleetera obwongo okwebaka. Obwongo babutuulamu ne bubulwa otulo ne buba wakooye kwolwo tosobola kwebaka. Osobole okuwulira ebintu ebireekaana, osobole okulowooza ebyayita. Ensi y'emyoyo ekujjukiza nnyo ebintu ebyayita naddala omuntu gwe wafiirwa mu myaka 10 emabega. Ensi y'emyoyo ekujjukiza nnyo omuntu gwe wawola n'akulyaza amaanya. Ensi y'emyoyo ekujjukiza nnyo omuntu munno eyakulyamu olukwe. Ensi y'emyoyo egezaako okusika bu videos obufaananyi n'ebwoza editing n'ekola editing kw'ebyo ebimu ebize bikumenya omutima ne bikomawo mu kiro nga oli mu buliri. Bwe bidda mu kiro ng'oli mu buliri otandika okugamba ne gundi teyandibadde gundi. Notandika okulowooza akanako ke wafiirwa. Notandika okujjukira enzaala gye wakazala olubuto, engeri gye lwakulumamu, engeri gye wabuusangamu omwana, engeri gye wamuyonsangamu. Ebintu byonna ne bikomawo ku katambi k'obwongo. N'otandika okutuuyaniira mu bwongo n'ozukuka n'ogenda n'onaabako ekiro ng'entuuyo zizze. Kyokka nga waliwo omuzimu oguli mu kusumbuwa naye nga tumanyi. Waliwo omuzimu oguli mu kusumbuwa naye nga tumanyi. Omulya mmere bw'otamukwasaganya na maanyi tosobola kumalako naye, kuba omuntu ye muntu. Ekisolo kibayita omuntu tekyesigiko. Kakati omuzimu nga gujja gutandika okusikayo obufaananyi likodizi biki by'oyiseemu, oyina gwe wayamba n'omuweerera n'atuuka mu maaso n'akwefuulira. Omuzimu nga gumuzza nga guteeka katambi mu bwongo ng'otandika okumulowooza ng'onyiiga nga n'ezziga lijja ng'ogamba yii naye bannanga abantu bazibu. N'ennyamba ne gundi n'agaana olwo tulo tugaanye okujja. Omuzimu gutudde mu swiki ya bwongo ebunafu y'okusobola okwebaka. Wadde okimanyi nti obwongo bw'omuntu bulina swiki? Obwongo bw'omuntu bulina eswiki gye enasulwa ate neddaku omuntu singa aba agenda okwebaka. Omuntu bw'akoowa obwongo bwebaka. Omuntu ne waba takooye obwongo bwebaka. Katonda yakigera nti akaseera k'omala emisana ng'otambula oba ng'okola obudde bw'ekiro obwongo bw'olina obwebasa buddemu bukole ku byenkya. Kakati lubaale mwatuula n'atawaanya obwongo tulo ne tubula, n'osika otulo ne tugaana, n'onywa amazzi, n'onywa kyayi, n'onywa ku mwenge ne tugaana sitiiru. Kyokka buli lw'olemererwa okwebaka bingi ebikujjira oba mu memories memories by'ebiki ebintu bw'ebityo, kale ebyo nga bye ŋŋambye ebyo mu bwongo. N'otandika okulowooza omutwe ne gukola nnyo, n'olowooza ebintu ebizze bikusumbwa emabega. N'otandika okulowooza gundi ye yeezimba ggwe ebintu bigaanye. N'olowooza n'otuna n'ogaana naye bukyanga nkola, ssente era zibula nze, mu nsi mulimu abaana n'ebyana. N'osooka olowooza ku mukwano gwo bwe mwakula ng'alina emmotoka, alina ekibanja, alina biki, naye nga ggwe ebintu bigaanye, otulo ne tubula. N'otandika okulowooza n'ogaana nze mbasajja bonna nze nnabulwayo omukazi. Bw'oba muwala n'otandika ebintu okujjira ng'ebintu by'ekisiru mu lugezigezi mu mpolampola ne bitandika okujjira. N'ogaana nze mbasajja bonna n'ogaana nze buli musajja gwe njagala yanneefuulira era nze nafiibwako embwa oba ŋŋendeko ku musawo oba nkole ki. Ne balyoka bakuleetera ka vidiyo omusajja gwe wawa omutima gwo. Wamuwa omutima guno byonna ne babizzaayo, mwatandika mutya n'omuwa omutima gwo mwesuubiza yakulimba. N'otandika okunoonya yankuulira wa wawe nasuulira siteepu. Byonna obirowooza naye ng'omuzimu gwe gukuliko guli mu kubikkula katabaako. Mwatandika mutya omukwano, biki byeyakusuubiza Jofula alina we yagambira nti ne bwekiriwa ki ne bwekiriwa ki sirikuleka mukwano. Ne bwali balubaale ne bwali bakatonda mukwano nze sirikuleka, nsazeewo ggwe mukwano, wokkiriza n'onjagala nja kubeerawo, nja kukyala ewammwe, nja kwanjula buli kimu nja kikola. N'ojjukira Jofule olunaku lwe yakutwala mu dduuka n'akuwa ekirabo. N'ojjukira Jofule olunaku lwe yakwebasa ku buliri. N'ojjukira olunaku Jofule lwe yakugulira essimu naye nga byali bya bulimba. N'ojjukira wagwotya mu kategoke
n'ojjukira omusajja yakusalira magezi ki, n'ojjukira omusajja bwe yakutwala autu gaali magezi naye teyali siriyasi. Kati ebintu byonna n'obijjukira, ezziga ne likuyitamu, oli mu buliri ssaawa 8 ogw'ekiro owulira olutuuyotuuyo, n'ozukuka n'otuula n'otekako ettaala, n'owulira nga omubiri guzzemu akabugumubugumu, n'ogenda mu kinaabiro. Bangi bibatuukako, oli n'agenda mu kinaabiro ssaawa za kwebaka, n'akulungutana n'ebbaafu, n'agenda ne yeeyiwako amazzi ng'awulira olutuuyo, awulira olubugumu, kumbe ayina by'abadde alowooza, kumbe waliwo omuzimu. Tegukuganya kwebaka, azimu, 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 n'alumba nga takuganya kwebaka, tojja kwebaka. Naffe tetwebase, mwatusuulawo, tojja kwebaka. Azimu n'asetinga he editing yenna n'amukumetta n'akumetta editing notandika okulowooza nagwira wa mutego n'ono omusajja, n'ogamba naye abasajja bazibu, ate ntegedde emikwano mizibu, emikwano nyimaze, ogenda okulya ng'otandika okufuna olutuyotuyo n'olubugumu. Abadde yeebase, obwedda bangi balowooza yeebase, azuukuka atuula. Abalinaanye luumu ye bawulira ekitanda kikaaba, bagamba ono yakyazizza omusajja, kumbe alimu yekka akulungutana. Abamu azuukuka n'ekiro n'aggyayo obutabo n'asoma, ne mulowooza mirembe, kumbe otulo tubuze, abadde ne by'alowooza. Okitegedde? Bakujjirayo bufirimu likodizi, ne bakujjukiza olunaku lwe wagenda okusaba omulimu boosi. Boosi n'akwebakako, n'akwebakako ng'akusuubiza omulimu n'okola emyezi esatu, boosi n'akugoba, kumbe yali akwegombyeko bulungi bwo, ate n'akugoba ate ng'akuliddemu, n'ojja nga olowooza abakuliddemu naye nga abakuliddemu bonna baali bayaaye. Kati n'obirowooza omubiri ne gukyankalana, entuyo ne zijja, kw'oteeka ebintu ebitambula ebweru, kw'oteeka ebintu ebikuba ku mabaati, omutima ne gutandika okukubanga, n'enkya ne weebaka, n'obulwa otulo omutima ne guba nga guba gukubanga, ne luli ne weebaka n'obulwa otulo omutima ne guba nga gukubanga, ne luli ne weebaka n'obulwa otulo entunnunsi ne zitandiikiriza, entunnunsi ne zitandiikiriza, bwe zitandiikiriza ensi ekutamibwa, otambula mikwano balaba oli musanyufu, bwodda ekalibanga kkomera, ekatufunirayo mirembe, otulo tetujja, obeera olowooza, ate ne bw'olwanyisa ebirowoozo tebigenda, wabeerawo azimu, azimu aba ku duty, aseetinga buli budde, kompyuta ye eba ekola nnyo ejjinja ddamu. Wabeerawo luumu ekola esseetingiro ly'ebirooto n'esseetingiro ly'ebibonyoobonyo. Esseetingiro ly'ebibonyoobonyo eyo luumu nnamba etuulamu bakalimagezi, muba mba mweyana. Ofiisi y'esseetingiro ly'ebibonyoobonyo eri omuntu bamweyana y'omu ku ba managing directors abakulu, ekitundutundu ky'amayembe, esseetingiro ly'ebibonyoobonyo bamweyana, oyo y'omu ku bantu abatume abakulu ab'oku ntikko ejjembe Lubowa, jajjaffe Kiwanuka, maama Nakayaga, maama Nakalalu. Okitegedde? We bagambira omuwala nti ayita kuli ali bulwa gy'alifumbirwa, ng'omanya Nakayaga Nakalalu bali ku jjute. Buli w'oyitira wonna toyina gw'owuliza, oli ne walikubuulira ekituufu tokiwulira, oli ne waliga nti by'abasajja bigenda empola, oli ne waligamba nti eby'okucakala bigenda empola, oba toyina gw'owulira. Esseetingiro ofiisi etuddemu esseetingiro ly'ebibonyoobonyo etuddemu abo abakulu, abaami n'abakyala. Ofiisi etuddemu ensi y'okubuza otulo eri abantu, etuddemu mizimu. Ofiisi y'okubulwa otulo oba esseetingiro ly'okubuza omuntu otulo, ofiisi eyo ekulirwa mizimu. Emizimu egyo giba gitumwa jajjaffe Kiwanuka, giba gitumwa taata Kabaka Bulamu,
ofiisi y'esseetingiro ly'okubulwa otulo nkiddamu abakulu baamu oba abamanejinga ofiisi eyo azimu oba emizimu nga gikolera babboosi baagyo. Boosi asooka Kaliddalu omukulu jajjaffe Kiwanuka mu kubulwa otulo n'okulwaza emitima n'okkubya entunnunsi jajjaffe Kiwanuka. Boosi omulala Kabaka Bulamu be batudde mu seetingiro lya ofiisi ebuza otulo. Esseetingiro lya ofiisi etuulamu okuseetinga ebibonyoobonyo eri omuntu jajjaffe bamuya naye omu ku baddayirekita abakulu Maama Nakayaga, Maama Nakalalu, Amayembe, jajjaffe Kiwanuka. Okitegedde? Esseetingiro ly'okulumwa obwavu oba ebibyokufa obwavu obutakola obutafuna obutasasulwa okufiirizibwa ofiisi eyo etuddemu jajjaffe Bamwiyana, Amayembe, jajjaffe Ddungu, jajjaffe Mukasa, jajjaffe Kiwanuka. Ofiisi eyo ekulirwa Nagagga Bifeekera nannyini ttaka Land Board nannyini munnyini nsi Kabaka Bulamu. Ofiisi eyo nkiddamu ofiisi erimu esseetingiro ly'omuntu okubulwa buli kakono kajja mu ssente buli mutego gw'otega buli nsonda buli wamu buli w'otuka nga wo tewali ssente zo wabula ez'okulya obutafa n'okukuuma obulamu 2,300 akakasente akakatabula ku muntu kiringa omutamivu nga yetabulwa zaanywa naye nga talina mulimu. Kati ofiisi ekulira embeera ezikwatagana ku bantu nga tebalina kuba na ssente ejjembe Lubowa ye chairmani jajjaffe Kiwanuka, jajjaffe Bamwiyana, jajjaffe Ddungu. Boosi babboosi ba ofiisi eyo mulimu Nagagga Land Board nannyini ttaka Kabaka Bulamu, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa be babboosi ba ofiisi eyo era be baduumira. Kabaka Bulamu Nagagga, Kabaka Mukasa Nagagga aine maali etasaanawo. Ye Kabaka Mukasa aine maali ey'ekitangaala, aine maali etaliimu kibi. Ye Kabaka Mukasa. Okitegedde? Emmaali ya Kabaka Bulamu, emmaali nannyinimu nannyini nsi Nagagga nnyini bya bugagga ye Kabaka Bulamu. Kyokka emmaali ya Kabaka Bulamu bw'oba ogiyina yokka ebeeramu okufiiriza n'okufa obubi era mubalabye abagagga bangi nnyo nga bagagga n'olya nti yafiiridde mu kabenje ne famire ye kati emmaali eba ya Kabaka Bulamu yekka nga temulimu Mukasa. Obugagga bwa Kabaka Bulamu bulina okubeeramu Mukasa okusobola ssente z'ofuna obutakusuula ku maggwa. Kabaka Bulamu bw'abanga yakuwa yekka ensimbi n'ogaggawala abagagga bangi nnyo mubalabye nga alina ssente soola okuliisa disitulikiti. Kabaka Bulamu mumulabi abagagga mubalabi olinga alina ssente soola okuliisa disitulikiti n'olya nti yagudde mazzi n'afa n'olya nti yafiiridde mu kabenje n'abaana be babiri n'omukyala. Ye maali ya Kabaka Bulamu etali ntereeze. Emmaali ya Kabaka Bulamu ntereeze erina okubaamu Mukasa. Okitegedde? Erina okubaamu Mukasa. Emmaali erina okubaamu omukisa ekitangaala. Onfunye kati ofiisi ekulira omuntu okubulwa ssente n'okwavuwala jajjaffe Bamwiyana, Amayembe, jajjaffe Kiwanuka, jajjaffe Ddungu. Okitegedde? Era nga babboosi baayo Kabaka Bulamu, Kabaka Mukasa, Kabaka Ndawula. Onfunye? Kakati ebintu ebisinga obungi twavudde mabegeri nga twogedde twavudde mabegeri nga twogera ku ndwadde
abantu abasinga balwadde, naye endwadde waliwo enzungu n'endwadde enganda. Waliwo omuntu gosanga ku bitanda emulago nga mulwadde naye ng'ate olumbe terwandibadde lwa mpiso, nga ne wali akankana, emikono gikankana, engalo zikankana, omutwe gukankana, nga yenna ajugumira, nga si kitengo nti oba butiti, wabula nga kyekika ky'obulwadde kyalwadde. Olw'okuba yagenze mu ddwaliro, gwe mulimu gw'abasawo era balina omujjanjaba, balina omweddagala erizzaamu amaanyi, abamu ne bamuwandiikako omusaayi mutono, kye kimukankanya. Ne wabaawo akawuka awo ke batuuma mu bwangu, alina akawuka k'omubiwoowoolo ke kamuviirako emikono gino okukankana, alina akawuka kawuka katuula mu nsigo ke kamuviirako okuyenjebuka omutwe ne guba nga gukankana, n'otunula n'oseka, kuba yo mu ddwaliro virus, buvairaasi bungi, buvairaasi era bwe bakebera bagamba olina kavairaasi kali mu kidini ke kakuviirako omutwe guno okukankana bwe guti, eyo virus etuula mu kidini. Emikono gino okukankana bwe giti, eyo virus etuula mu mawoowoolo. Okitegede? Naye nga bambi bw'ogenda okunoonyereza ku muntu oyo likodi kiri ku likodi nti jjajjaabwe yayokya essabo lyabwe, kiri ku likodi nti kitaabwe yakwata ebyalubaale n'abyokyo. Okitegedde? Abantu abasinga obungi muddeyo ku likodi singa temulwala. Okitegedde? Twayogedde ku nsi ya azimu ebuza omuntu otulo. Ensi ya azimu oba ofiisi y'emizimu eyo ebuza omuntu otulo ekulirwa jjajjaffe Kiwanuka, era jjajjaffe Kiwanuka y'omu ku misambwa egiviirako omuntu omutima okuvunda. Omuzimu gukuteerawo editing ekujjukiza buli by'oyiseemu ebika by'amaziga. Kiwanuka n'atuula mu bwongo n'akubuza otulo. Kiwanuka n'atandika okutaganjula omutima ng'aguteekamu agaggalo, ate agaggalo g'emisambwa ogamanyi, gabaamu enjala nga mpanvu ziringa zango. Agaggalo g'emisambwa, omusambwa ne gutandika okusitula omutima, ne gugwagula, ne gugusitula, ne guguywa, ne guguzeemu. Kiwanuka, okitegedde? Eyo firimu nnamba. Kiwanuka nga yatandise okutawaanya omutima, agutawaanya n'ogenda mu ddwaliro ne banoonya obulwadde ne bubula, kumbe mwabadde mugagalo. Okitegedde? Entunnunsi zikkuba, omutima gukuba, tokyategeera, otuyana buli budde n'ogenda emulago, bakebera omutima nga guli bulungi, kumbe obadde oyingira geeti. Kiwanuka n'asesetula engalo n'adda mu muti, abawumba tutu ne bakuyingiza emulago, bagenda okutuukayo ng'embeera si nnungi, okutuuka okupima nga bagamba zino zandiba puleesa, baleeta ebyuma dokita akuteekako ekyuma, ebitundu ebimu bigenda mu matu ga dokita awuliriza, agamba naye omutima nga gukuba bulungi, kumbe gubadde musambwa, oluyingidde geeti, gusigadde ku miti egiri ebweru w'erubaga kwe gusigadde gutudde. Obadde okimanyi nti emiti egiri mu malwaliro egisinga obungi gituula mu misambwa? Obadde okimanyi nti bakutwala mu ddwaliro ng'omusambwa gukuluma okufa obufi, gwo teguyingira wali mpiso? Obadde okimanyi nti omusambwa tebagumizisa mpeke? Omusambwa obadde okimanyi nti tebagukuba mpiso nga guli mu nnyama yo? Kive okakasiza obulwadde nti bwa misambwa, kwe kuyingira geeti y'eddwaliro omulwadde n'akuba ku matu. Kati ababuyabuya bino ebintu tebabimanyi, muddeyo mu likodi zammwe, ebyalubaale mubimanyiko mu kika, mwabirabako, kitammwe abyogerako ki bwe mwali temunnazaalibwa? Jjajjammwe ebintu bino bw'aba akyaliwo bwe mubimubuuza abyogerako ki? Byaliwo, mulina mweyasamiranga, mwalinako ku mbuga ewammwe mu bantu ntubammwe ab'enjawulo, olina b'olaba bazunga ku basawo nga balina ebibbo mu mayumba. Kati bw'oba olaba nga basinga bo balina ebintu bye benyigiranyigiramu ebyokusamira, manya nti lubaale talumako omu, lubaale aluma famire, lubaale aluma bantu banju, lubaale taluma oyo yekka gw'olaba yeetwalatwala ku basawo. Ekiri ewaagundi ayenjera ku basawo gw'olaba n'obubbo, kyekiri ewuwo. Mugende nga mumanya sayansi w'ensi, w'olabira obulwadde nti si buzungu, kwe kutwala omulwadde ng'ali bubi
nemutuuka ku geeti y'eddwaliro eryo, omulwadde n'atandika okwenyeenya. Okitegedde? Ne mweyongerayo ne mutuukira oba bayitawo ku OPD babiki, bintu eby'enjawulo bwe bityo. Kale ttuukiro, ettuukiro oba OPD bye biki? OPD mpulira simanyi OP ogenda n'owulira ti si bintu si bya Luganda byogera tobifunamu makulu. Okitegedde? Kati ebintu bwe bityo ogenda okulaba omulwadde yazitayogera ng'ayogera, ogenda okulaba omulwadde ng'asitula eriiso nga bamukolako biki biki. Tebalina kye baamuwadde, bamunaaziza naazizaawo, tebalina kye baamuwadde, akyali mu kasenge watuukirwa. Naye ogenda okulaba omulwadde yali tatunula atunula atunula, bamukoze bagambe omulwadde ono yeetaaga kitanda kusinziira ku mbeera, embeera musaayi bikimazzi biki yeetaaga ku kitanda, nga bamuwa ekitanda nga batandika mussaako ccupa biki. Tugenda okulaba omulwadde mubadde ewaka ng'ali bubi, mubadde ewaka tasulewo taakeese, mwabadde ewaka obudde nga bukya nga mulinda budde bukyaddi, kyokka mutuuse mu ddwaliro tebanna bamuwa nnyo ddagala, naye ate ayogera ababuuzaako, luli aba tasobola kusitula mimwa. Emiti gye mulaba ku malwaliro gituddemu emisambwa mingi egy'abalwadde abamu abali mu malwaliro. Teri musambwa gusigala mu nnyama ya mulwadde kugukomerera mpiso. Ekyo tebakulimbanga. Okitegedde? Omusambwa gusobola okusalawo nga muyingira geeti ne gubuuka mu nnyama eyo, kuba gwe tegukubwa mpiso. Omusambwa tegukubwa mpiso era gugitya nnyo, era n'oleetera omulwadde empiso ng'ogenda mukuba mpiso omusambwa gwe gusooka okuddukamu, gwe tegufumitibwa. Ebintu bwe bityo tegukolagana na ddagala. Era omusambwa nga gunaakulwaza gukuwa ekibonerezo, gukuteekamu magiki waagwo, bwe bakuyingiza mu ddwaliro ne gudda mu muti, n'otuuka mu ddwaliro n'olwala n'oyongobera ne bateekako amazzi ge bateekamu ge gagenda, omusambwa gudda mu muti ne gusimba enseke zaagwo zibanga za wala. Enseke ziwanga za walaji gukuteekako emidumu nga giringa ng'empiira z'amazzi ga woota, kati gwo ne gudda ku muti gwa kalitunsi oguli mu ddwaliro ku geeti, gwe gutula ne guteekawo ebitangawaaza. Ebitangawaaza ne bibeera nga birengera, ne bakuvuga kagaali ne bakutwala mu woodi, ne gulaba woodi namba mmeka, ati woodi namba 9, ne gugamba bakale kali ezenkanankana n'ebisiki, ne guwayalinga payipu z'amazzi zine ziyita mu ttaka nga ziyina okuggukira mu nnyama yo payipu. Okitegedde? Mwanyima wenywera, siyina wenywera mazzi, mwatumma ebyokunywa naffe tuli mu nkoola tufe enkalamata, nja kunywa gwe, nja kufenka, nja kufenka, dokita n'aleeta amazzi, musambwa gule nimuti guga nja kufenka, nja mufenka, n'aleeta amazzi nagakuteekako, magaba n'omulwadde yeetaaga musaayi, musambwa ne gubeere ne guwakanya ne gugamba nja gufenkamu. Omusama ne guteekako empiira nga ziringa za mazzi, ne gukola wayalingi waagwo ge bateekamu nga ganywebwa, badda miti ne bayita musoke. Musoke ayina magiki, olaba musoke ateeka kkala ez'enjawulo ku nnyanja n'anywa amazzi n'owulira nga gayiika mu miro gwa musoke. Bagamba musoke asimbye ku mugga gw'ejjindi, musoke asimba ne mu nsaalu, waliwo ekintu kye tuyita ensoke ezibeera ku nnyanja ezo za bulabe nnyo, ensoke. Kati feno ku lukalu tuyinawo ekisa, fe tubeera na musoke ku nnyanja, baba n'ensoke. Musoke musambwa, musoke gwe musambwa ogukyasinze okusirimiza abantu nga guyita ne kiwanuka, era wabeera kiwanuka tewabula musoke. Era musoke wabaakubanja ofuna olubabu wenna okalambala wenna n'omyuka emimwa n'obeera mutono. Abantu abalumwa kiwanuka tebatera kugejja abasinga obungi wadde ng'abamu bagejja lwa musoke. Musoke buli akakubeera mu nnyama akulekera kaabulamu, naye akantu akakunyiriza n'okugejjesa ebiseera ebisinga obungi kiwanuka ne musoke, baabulabe nnyo eri ennyama y'omuntu, kubanga kiwanuka wa lubabu, musoke wa kunywa, ate nga ne kiwanuka anywa. Okitegedde? Tuli ku bantu batutte mu lwaliro, bakutaddeko amazzi tebalaba gye galaga,
bakutaddeko omusaayi tebalaba gye gulaga, bakujjanjabye, bakubye empiso, tokuba ku matu. Naye ng'omulwadde ono w'okimanyira buludde yeebaka yeekanga. Abamu ne bagamba omusujja gwamulinnye ku mutwe. Era abalwadde abamu babeera ku bitanda nga balina ebintu bye balaba mu birooto, balaba abantu ab'enjawulo mu birooto. Abalwadde abamu ne babeera basiru, tebabuulira bantu bajjanjabi nti nina ebintu bye ndaba nga nneebase ndoota, ne bakuyita okulogootana. Kumbi teri musambwa guyingira mu woodi, tebakulimba. Teri misambwa giyingira mu woodi, teri misambwa gikolagana na mpiso. Okuba omusambwa empiso ne dokita ayinza okufuna obuzibu. Era waliwo amaanyi g'emisambwa agamu agalemera mu bazzukulu abamu, ne guyingira naye mu ddwaliro ne bamukuba empiso, obulwadde kwe kutabuka, na kunnya kwe kufa. Eriyo omusambwa ogutakuba mpiso ate nga gwalayira siva muzzukulu ono okutuuka nga mmaze mutta. Okitegedde? Kati ng'okwegayirira omusambwa ogwo mwandigenze ku musawo okusobola okusonyiwa munnammwe, nga si bya mpiso. Omusambwa gugamba simuvaako nga sinnamutta, mmala mutta, mmala mufwenka, sikkiriza, mmala mufwenka, nja mufwenka, mmala mufwenka, nja mufwenka. Ne mbeera n'omulwadde waka nga muyi, nga mulwadde nnyo, ng'afa. Omusambwa gugamba nja mufwenka, mmala kufwenka, sijja kugenda nga sikufwense, nina okufwenka. Okitegedde? Kaakati nga amaanyi ago mmala kufenka gandibadde biggweera ku musawo. Omusawo nakola obweyimirize, nakola ekitasoboka okwegayirira emmandwa zino zisonyiwe, zisaasire, zireke. Emmandwa ziveeyo zoogere ebintu byazo bye zaagala nga zibanjiriza emyaka bufukunya emabega. Kyokka ababuya buya bagenda basitula omulwadde bamutwala mu ddwaliro, naye ng'omusambwa leero ku luno oyo sigwa kumubuukamu, sigwa kusigala ku geeti. Omusambwa gwe waddeyo baba mukuba empiso bazimukube, naye nga sigenze, mwala mufwenka, mwala mufwenka. Kati ne mumutwala mu ddwaliro, mumutuusa ku OPD ewasookerwa, first aid room oba first aid, bishoba watukira accident, kale abantu abakatuuka okutwaliza awamu mumuyingizo. Omusambwa guga mwala mufwenka. Omusawo ajjayo empiso apima sisi kikumi eringa yante. Okusinziira ku bulwadde buno first aid esooka sisi kikumi, empiso eringa yante. Omusambwa mweguli mugongera ekinyiizo, bamukuba esooka, omulwadde atabuka. Mwebali be batwala olumukuba empiso, omulwadde n'atabuka. Abo be bangi, n'atabuka oba mwana muto olumukuba empiso n'atabuka. Ng'omusambwa ku luno gwabadde guzze nga tegudda mabega, ng'omukisa ogwabaddewo singa baakutte ekkubo ne bagenda ku musawo, oboolyawo omusambwa gwandisonyiye ne batakimanya, tebategedde. Naye nga kubamu ku bo mwabaddemu abaalabye nti obulwadde buno okusinziira ku taata, nnaku ezo yafuna ekizibu bw'ekiti, ne luli n'afuna ekizibu bw'ekiti, tebwandibadde bwa ddwaliro okusinziira ku sayinizi taata z'abadde ayitamu wiiki ewedde. Nga mulimu abamu ababadde bawakanya eky'eddwaliro, naye ebiseera ebisinga abantu ababeera bayiko kye bamanyi baba tebalina ddoboozi. Abantu abamu waliwo abantu abafa, naye ng'ewaka waliwo abandibadde bawa amagezi. Okusinziira ku taata jjo yaseerera n'agwa mu mulyango, taata jjo ne yeekanga omusota mu nju, taata jjo n'agamba ekintu kibadde kintuga ku buliri, nga weebali ewaka abandibadde bawabula ne bawa amagezi ne bagamba naye tugende waamutuula ku ng'obulwadde buno si wa ddwaliro. Ebiseera ebisinga bwe bataba na ddoboozi waka kubanga baba baakubye essimu. Taata alina mutabani we akolera Kampala, mugagga, bwalagira tewaba awakanya, kampereza emmotoka bamutwale mu ddwaliro. Ate ng'oluusi omugagga gwe balina mu kika takkaanya na bintu byakweraguza. Kyokka ewaka wabaawo
ebiseera ebisinga obunyi mugende nga munoonyereza amaka ag'enjawulo, wabaawo abeera tawagidde kyaddwaliro nga yalabyeko, taata yagenze okulwala alina bye yalabyeko oba bye yayogeddeko ng'olumbe luno terunnamuziba mimwa. Katole okuba mu famire abalina eddoboozi, basiiba mu balokole, basiiba mu bakulisitaayo, basiiba mu macaaca, ate balina ku ssente. Kati waka wano waliwo abaana abaasirana nga abawala abalenzi biki, tebalina ddoboozi naye nga baliko bye bandiwabudde. Bwatyo taata ekimukutte kyazze kiwaze. Bwatyo ne baleeta emmotoka ne bamutwala mu ddwaliro naye ng'oluusi teyandiwadde wa ddwaliro okusinziira ku byabaddewo nga tannalwala. Ate bali abalagidde abantu abaliko kye bamanyi ne bwe boogera tebayinza kuwulirwa. Naye ng'oba oli awo ebigambo byabwe byandiyambyeko. Naye nga guli omwoyo gumutuddemu bw'abeera azimu yanyiigo, azimu azimu agamba mala mufenka, nja kufenka, nina okutwala, nja kutwala gye mbeera, nkoyo kumpisamu amaaso, baleke ekibanja kyange mwakitunda wadde n'okunnimako. Temunnimaako n'ekubanja kifundikwa ngugaana emputtu mala kufenka, nja kulya nga bakuteeka mu ddwaliro. Ate olwo azimu ebyo byayagala kubanga eddwaliro waba tewali bugezi bukutaasa, kubanga azimu waba bakutwala ku musawo anyiigamuko n'agamba ate omusawo agenda kunsuuza ddiiro, omusawo ajja kunneegayirira era omulwadde omutuusa ku musawo neyeegayira n'akumaakooto biki biki ng'azimu asooka adda ku bbali, abateesa tebayomba, azimu nga bamukkirizisa, azimu nga gaakale ampe ekifundikwa musonyiye. Kati bakutwala mu ddwaliro azimu asanyuka agamba otyo, kati wano nfunye chance mutwala, nja kufenka, nja kulya, bakutuuza mu ddwaliro bakwatirira taata. Naye nga waliwo abaalabye sayinizi, taata eggulu yadduse mu buliri n'agamba ekintu kinkanze naye nga tebalina ddoboozi. Bakutwala mu ddwaliro batuuka ku geeti y'eddwaliro, ku olwo omusambwa tegukubuukamu, tegukuvaamu kudda muti, gutambulirako. Tugende nno mufenka, nja kulya, ng'omusawo ajjayo empiso sisi 2.5 ya nte zino ze bakuba emboga eri nga baziggyako fertilization. Okitegedde nga bakuba mpiso, taata olumukuba empiso esooko, musawo n'agamba ajja kutereera, amaanyi g'eddagala mangi. Najja n'atuusa alipoota ku baamuggiddeko, amaanyi g'eddagala ge gamugize gatyo. Omusaayi gubadde gulina okulendebala, ajja kutereera, katulinde amaanyi g'eddagala mumutwale mu kasenge namba 9 nga bamuteeka ku kagaali, bamuleese yeenyeenya, olumutaddeko empiso esooka. N'ayongera okunafuwa, musawo n'awa alipoota eddagala lya maanyi nanti kamala okuwummula, ne mugenda mu ddwaliro. Taata alina ebigambo by'ayagala okwogera ebisembayo, takyasobola byogera, n'asitula ku liiso. Bano ne bagamba atunuddemu ne bamwongera empiso endala, azimu n'agaana nina omufenka, gwe nfumita naye mutwala. Ne bamufumita bamwongera endala, amazzi ge bateekako tegalina kye gakyusa. Taata ne butuuka ekiro n'abeera muyi. Kaakati azimu alina taata by'ayagala ayogere nga tannamutwala, azimu n'adda ku bbali. Taata n'asitula omutwe n'agamba mwana wange aliwa, ne bamubuuza nti Jofure, ne bakuba amasimu, Jofure taata akuyita, Jofure jangu. N'alinnya n'ajja, yayogedde agenda kudda engulu, yakubye ku matu. Taata kumba okulaba ku Jofure gubadde muzimu, okitegedde? Olumala okubuuza ku Jofure, taata olyota yendi unooterera, nja kutereera baana bange, naye baana bange olumbe lunnuma, mpulira amaanyi gaweddemu naye nga lunnuma. Taata n'azzaawo omutwe naye ng'akyayogera, okitegedde? Azimu n'ajja abeera ku kitanda n'abaliimisa, ne bamujjanjaba ennaku 4-6 bw'ayogera taata n'atuula nako. Kaakati azimu
abantu wano n'asooka abasalira amagezi, abamu ne baddayo eka, ne wasigalawo omujjanjabi omu ayagala mulabirizo namutugerumu. Ebano ne bagamba ateredde mu ndoza, tekyetagisa nze ne bwenzirayo eka nti kali, nange we Kampala nti emirimu abakyalina bajja kungoba nti kali genda, nanje kansigale. Engeri gy'atunuddemu atayogeramu kansigale, ne wasigalawo omu. Azimu najja agamba taata wammwe oba namulowozesa nti njagala kunywa ku katundawo. Taata najja asitula omutwe n'agamba omujjanjabi yasigalawo, musajja watto, ndetera akatunda n'akamonda akazungu n'akaceere, ebintu ebyo mbyagala. Naye yanguwa ng'ekyagala tekinnabaggira, mpulira n'emmeeme esinduukirize esse, ndetera akatunda akaceere n'akamonda akazungu. Azimu ayagala wamutugira. Omwana n'akwata ekkubo n'akasero agenda ku maduuka. N'akwata akasero agenda ku maduuka kutta akasente, n'aleka ng'abisse ku mulwadde. Yanguwayo nti taata ngenda kwanguwa. Omwana afuluma amadaala. Aba atuuka mu makatikati g'olugendo wakati we n'akaduuka. Taata ne bamugwa mmere ekaano, ate omuzimu ogutuga muntu geeyo ng'amaze kusalira amagezi nti geno ndeetere kino, tegutera kumanyisa balinaanyeewo, gumukwata lumu mu bulago nga gunywezezza. Emizimu gibanga mukaaga, ogumu gukwata amagulu, ogumu ne gukwata mu kiwato, ogumu ne gukwata emikono, omulala ne gukwata omutwe, omulala ne gukwata mu bulago. Ogukutte mu bulago ne gunyweza, ne gunyweza, ne gunyweza. Bano bakutte tasambagala, era abajjanjabi abalinaanyeewo eyo empa tebagimanya. Okitegedde? Singa tebakusalira magezi nti ogenda oleete obummonde obuzungu ku maduuka, oyinza okuleekaana n'oyita abantu, dokita najja, dokita wajja n'empiso, muzimu guno gudda ku bbali. Kati gege amagezi agasalwa omugenzi ono oba omuntu n'akugamba geno ndeetere kino, n'osanga nga yafudde. Okitegedde? Lwaki? Nti emizimu gino tegikkanya na mpiso, oba emisambwa tegikkanya na mpiso, tegikkanya na bintu by'abasawo bino. Eddagala erimu liwunya bubi. Empiso zino kyakukanga nnyo eri ensi y'obutalabika. Kati singa tasala amagezi ne bamutugirawo nga w'oli gwe omujjanjabi, ogenda kubuyaana oleete dokita mangu mangu, baleete ebintu bino ebiwunya obubi ate baleme mmutwala ku budde obwo. Kati y'ensonga lwaki basooka ne bakubuza, era ntumirako nnyo abantu abajjanjaba abalwadde, omulwadde n'akutuma ewantu nga toyina gw'oleseewo. Okitegere? Toyina gw'oleseewo, mbatumirako nnyo ne mbeebaza obujjanjabi. Mulwadde n'akusalira amagezi n'agamba gendera ku dduuka onetereyo kacapati, mpulira njagala kulya kakoko akasiike, n'akutuma naye nga toyina gw'oleseewo. Okitegedde? Mbatumirako nnyo. Oyo ako kakodyo olulukwi, oyo sayansi. Singa obeerawo omulwadde ono n'atabuka, ojja kuyita baddokita. Era ebiseera ebisinga omulwadde bw'atabuka n'oyita dokita, omulwadde atera okudda engulu. Mugende nga munjulira abali bajjanjabye ku bantu. Omulwadde bw'atabuka n'oyita dokita n'abajjanjabi abakulinaanye ne bajja, omulwadde atera okudda engulu. Ekitegeeza ekintu ekiba kimutta kiba kitya abantu bano abajja n'ebintu byabwe, kubanga empeke ziwunya bubi, eddagala liwunya bubi, empiso. Ekintu kino kiba kimutta, kiba tekikolagana na mpiso, ne badokita bano kiba kibatya. Kati omuntu wenna ng'ojjanjaba omulwadde wo akutumya akantuntu, omuliko wekka, mba nkusaasidde, ebiseera ebisinga bw'ali kutuma olisanga taliiwo, kuba kukulabiriza na kusalira magezi. Okitegedde? Okitegedde? Kaakati ono akwata ku bigere n'oli n'akwata ku magulu, jjukira babeera bapangise. Taata ono alina ekinyiizo waka, baatunda ekibanja ky'emmanga
ne bakulu banne bakitamu abato baatesa ne batunda ekibanja ky'emmanga tebakomye okwo baatunda ne ku kibanja ky'okukijja okitegedde ky'okukijja baatundako ekitundu tebaakoma okwo waliwo muganda waabwe kati njogera ku bintu ebifa mu famire muganda waabwe ayina ewantu we baamuwa omugenzi yaleka agambye obasenga wamwetu oyo omuwala muwadde ekibanja kyange ab'ekika ne bagaana ne bakikumpanya ne bamugoba n'omugoba ezo zonna zeero ekibanja ky'okukijja waliwo olukwe olwatundako akatundu taata wamwe yabirimu ezo zonna zeero ewaka baasoma bubi eddaame ezo zonna zeero ewaka mwagaana okusamira ezo zeero taata yali omu ku bantu abagamba nti ebintu bya lubaale wabula tubijjewo tetujja bisobola ezo zeero taata abadde ayogerera bubi lubaale ezo zeero omwana yajja ewaka taata gwazaala namuga taata lubaale nnuma taata n'amugobi waka n'amuzaalukuka ezo zeero wandibadde oga nti lwaki emizimu ate gyegitta omuntu oba lwaki emisambu ate gyegitta omuntu emisambu agisalawo ne gikuggyawo olw'obulamu bw'ozootambuliramu mu nsi okuva emabega okwesiruwaza okwogera ebitasaana okukola ebintu by'otamaze kwebuuza kyekittisa abantu okumanya nti omuntu ono attiddwa maanyi ga kika kyammwe gennyini ge gamwittidde ebiseera ebisinga kwe kubuzaabuza omujjanjabi agenda abeeko ky'aleeta n'asanga ono ng'afudde ebiseera ebisinga obungi kwe kuleeta omulwadde mu ddwaliro muba muyingira mu geeti gwe mwalese ng'ali bubi n'atandika okuba ku matu nga tewali saavisi zamukoleddwako awo wonna muba mulina okwetereeza nti buno obulwadde kuba omusujja tegutegeera obulwadde obuzungu tebutegeera obulwadde obuzungu omulwadde nga bwe mumuleese bwe mumutuuse ewa dokita nga talina kyateredemu era dokita ntandika omukolako n'amuzza engulu n'amuteekako amazzi musaayi biki namuwa eddagala ne wamuzza engulu obulwadde obutali bwa ddwaliro ye mulwadde gwe muleeta nga mutuuka ku geeti bwe muti omulwadde n'abaako embeera zaakyusa abadde tatunula n'asitula eriiso nga mutuuka ku geeti ne muyisa geeti omulwadde n'abaako era kyenji mu bulamu bwe etuukawo okitegedde obwo bulwadde wabaawo ekintu nga kiri spiritual nga kyekyabadde kikutta amavumbavumba omulwadde oyo awaka nga kyagala mutta nga kiri spiritual okitegedde kale nno mugende nga mwegendeza ebintu ebyo twayogedde ku ndwadde ez'enjawulo abantu balwadde ne batuuka amalwaliro abamu ne babakebera nga tebalaba bulwadde naye ng'ate omulwadde afa era nga muyi olw'okuba bajjajjaffe tebakolagana na mpiso ne bakuwa eddagala n'owonera n'obulwadde ne babutuuma nti olwadde buno olwadde buno naye nga mu ddwaliro abamu baba tebalabye bulwadde okitegedde abamu baba tebalabye bulwadde ne wabawo abamu abalwalira e Bulaaya nalwalira e Bulaaya omutwe gwesuukunda n'asanyalala n'akola ki mutwe ne gwenyinya nga ddala kituufu bajjajja bazze abamu balwalira e Bulaaya bakama baabwe babboosi naddala abawala bakola mu biyumba n'amutwala mu ddwaliro ne bamuteekako empeke obadde okimanyi nti empeke n'empiso kye kimu ku binyiiza ensi y'emyoyo era empeke mbi nnyo soogera ku bulwadde buzungu njogera ku bulwadde obuganda obadde okimanyi nti waliwo omuntu atabuka omutwe nga tugambe tigunnatabuka nnyo kakyali kalogojjo ne mumutwala mu ddwaliro ne bagamba kino na kino na kino ne bamuteekako empiso n'empeke eddalu ne lyeyongera n'afuukira ddala mulalu obadde okimanyi nti waliwo abaana abakubwa olumbe naye ng'olumbe olwo kizza yabanja mu kika kabaka yabanja mu kika kinene ennyumba kinene batenda nga kijja nga kitambo ne kimukuba n'agwa n'alambiira abamu bagwa babivunisa abamu bagwa beegalise obadde okimanyi nti ab'ekika bwe babeera babuyabuya ne bamanyiiza omuntu oyo eddwaliro eddwaliro limutikako eddagala erya buli mwezi nga buli mwezi alina okugenda okunoona eddagala era ab'eddwaliro bagamba nti omutwe gwe guliko ekikyamu alina okufuna eddagala era ab'eddwaliro bano eddagala eryo baliyina eri bayina eddagala nga lituddemu emiti gy'obulogo omanye abazungu bano bantu nnyo ate abazungu bagezi ate bamanyi ebintu bingi bakola eddagala ery'enjawulo mu miti egy'enjawulo ne mu bikoola eby'enjawulo oba mu bimera eby'enjawulo era omuzungu
bingi byamanyira omuzungu bingi byatatera kulemererwa naddala ne munsi ya spiritual omuzungu alina kyagimanyiimu era eddagala lyonna lyolaba mu malwaliro ery'empiso ery'empeke erimu liva mu miti egy'enjawulo omuzungu mu kutandika okujjanjaba ensi n'okutandika okukola machines ezikola empeke oba machines ezikamula ebikoola by'emiti n'ebibajjo by'emiti omuzungu yatunuulira ebintu bingi ebimutukako n'ebituka ku bannansi eddalwali manyi ebigala nga bimanyi endwadde enganda azimanyi ezitawanya bannansi mu mawanga gye bawangaalira era omuzungu eddagala erisinga lingi nnyo lyajja mu miti egy'enjawulo naye nga buli muti omuzungu amanyi kyeguvumula ne kyeguwonya ne kyegukkakkanya eddagala libawa abalalu n'olabanga omulalu akkakkanye gye gimu ku miti eno gye tunogako ebikoola ne tuwa omulalu n'olabanga embeereze mu nteeko waliwo emiti gye tunogako ebikoola ne tubiyenga ne tubiwa omulalu n'afuna otulo n'akkakkana eyandibadde nga kalifoomu w'omusawo w'ekinnansi eddagala eryo weeriri ng'osobola oddiyenga n'oliwo omulalu ne yeebaka ye yandibadde nga kalifoomu waffe kati abazungu eddagala lyonna balikolamu ennongoosereza n'otwala omulalu emulago ne basooka bamukuba eddagala ne yeebaka kyokka lya miti nga ggwe lyonoga wabula bo balina okumanya kungi ne masiini zina amagezi tekinologi mungi nnyo baliza mu mazzi mu mpeke ne batabulamu ebirungo ebirala omulwadde ne yeebaka okitegedde kakati mu mbeera bwezityo abaana bano abakubwa olumbe gabamaanyi ga kika kinene ennyumba kinene batenda kizza oba kabaka bulamu ebendo bendi eryo oba department eyo evaako abaana okugamba nti akubwa yaabwe oba evaako abantu okugamba nti oyo akubwa ensimbu kyokka abasayansi wa mukika kyokka obulwadde obwo bwe mubeera babuyabuya ne mutasalawo kutambula kunoonya lwaki ekirwadde kino kikuba omwana ne mugenda mu malwaliro bajja baga nti bulwadde bwa mutwe era eddagala gyeriri omuzungu yalitegeka buli bulwadde obulumbagana abantu omuzungu abulinako kopi ku ddagala kabubeere Buganda kakibeere Kigalanga era otuuka mu ddwaliro ne banoonya obulwadde ne bubula ne babaako eddagala libakuwandiikira era Ekigalanga ekyo ne kimala omwezi nga tekikomyewo okitegedde omuzungu buli kintu yakikolera enteekateeka kabaka Ndawula agenda nakuba abakyala kandida biki nsundo wansi mu busolo bintu eby'enjawulo bwe bityo bw'ogenda emulago ebintu ebyo byonna baabikolako lisaaki empewo zizaala buwuka ki mu bantu ensi y'emyoyo spiritual bizibu ki byetuusa ku bantu abazungu baatuula abaasooka bakalimagezi ne bamanya buli kintu ekituuka ku bulamu bw'omuntu ne bakisalirako amagezi wadde ng'ebimu tebiwona era tyubu abakazi ze beeteeka wansi oluusi gyeziri empeke abakazi ze beeyingiza mu busolo wansi gyeziri oluusi kandida oluusi nziku oluusi ebintu ebyenjawulo enziku zonna ndwadde za bukaba okitegedde enziku ndwadde za bukaba buli kintu kyonna kyonna ekikwata abakazi wansi kuba abakazi bajogebwa nnyo endwadde ezo wansi okulwala kandida amazzi agekutuse okuvamu amazzi agawunya obubi ensundo wansi mu bukyala biki endwadde ez'obukaba ezisinga obungi ezimu waliwo endwadde ezimu ezireetebwa emisambwa kati abazungu bali ababereberye buli ndwadde ez'abalumbanga baatuulanga wansi ne banoonyereza eddagala oluusi erimu nga baliroota ka tekinologi gye yagenda akula eddagala eryo baatuuka ne babeera nga tebakyanoga bikoola dayirekiti kufumba oba ebibajjo kufumba tekinologi n'agenda ng'akula kwe kulaba eddagala eryo erimu nga balizza mu buwunga ennongoosereza oba okulongoosa kusinziira ku tekinologi okitegedde kati buli bulwadde obukwata omuntu wansi w'enjuba wano njagala bagamba oba oli muddugavu oba oli muki omuzungu abuyinako kopi y'eddagala endwadde ezisinga ezikwata abantu omusambwa gukubiikamu amagi ne gajja nga gakula mpolampola gujja gukubanja n'obeera musiru n'osoma n'obakutikira makerere n'otandika okukola emirimu n'oyingira firudi y'ensi n'otandika okulumbibwa ng'endwadde ez'enjawulo kumbe endwadde ezo waliwo omusambo oba omuzimu bazze bakuloga mpola bajjajjabo bennyini bakutaddemu amagi gaaludde
bwegaalula ng'otandika okulwalanga endwadde zitawona. Kati ebintu ebyo byonna byonna bazungu baanoonya, oseseetula otya omusambwa n'oguzza ku bbali nga gubadde guluma omuntu? Ekyo kiri layisi, kirabire ku musawo omuganda ng'ogenze nga wa mayembe, ng'ejjembe likuluma oba ng'omuzimu gukuluma oba nga jajja waakuluma. Omusawo agenda ne yeekuba ku ttale n'aleeta eddagala ne balikunyookeza ne balifumba n'olinywa n'erimu ery'okunaaba, n'agamba linaabira ennaku musanvu, lino linywera ennaku mwenda. N'olinywa ekituufu ekibadde kikuluma bwaba lubaale ne kidda ku bbali emyezi ebiri n'otunulamu. Kati eddagala eryo gyeriri nga ne bw'obaako maanyi ki nga ligaseseetulako ko emyezi ebiri oba mwezi. Omusawo w'ekinnansi, omusawo ow'amayembi asobola okuleeta eddagala nga liwunya bubi. Tugambe waliwo ebikolo bye bayita bbinga bazimu, waliwo bbinga bazimu, waliwo eddagala lye bayita lubowa, waliwo eddagala lye bayita olugobango, waliwo eddagala lye bayita olukwatango, waliwo eddagala lye bayita nga n'omugavu mweguli, waliwo eddagala lye bayita kawule, waliwo eddagala lye bayita mukonzikonzi, waliwo eddagala lye bayita olukwatango twalwogedde, waliwo omuti gwe bayita omusekabembe. Omuti omusekabembe ogwo si muzibu mulwadde ku nsonga z'okutaataganya lubaale. Omusekabembe omuti ogwo guba obukola bwagwo bubeera ng'obw'omuwanula, so guwunya nnyo, ebikola byagwo biwunya nnyo. Kitegeerekana te lubaale oba emizimu tebikolagana na bintu, biwunya nnyo. Era ky'ovaolaba nti omuntu bamuteekako kawunyira, omuzimu tegukkanya na kawunyira. Bwe guba gwakwogera gwogera mangu ku sipiidi gusobole okugenda, kuba kawunyira si mwangu. Okitegedde kati eddagala eryo erimu ng'ebbinga bazimu liwunya bubi, lubaale takkanya nalyo. Kati abamu ku basawo abamu ab'ekinnansi, ogenza oli mulwadde ebintu bikuluma oluusi tagenda genda nabyo nnyowala, ayenga ekyogo nga kirimu eddagala eryo erimu ery'omutawaana. Kati eddagala eryo ery'omutawaana kasita balikunaaza ne balikuwa n'olinywako ne likuyingira mu mubiri mu lubuto, kuba lubaale ebiseera ebisinga emizimu egimu gitudde mu mbuto z'abantu. Okitegedde ne bakuwa eddagala eryo n'olinaaba mu mutwe bulungi, kuba lubaale atudde mu mutwe, mu bifuba n'emigongo ne mu mbuto. Kati ne bakuwa eddagala eryo n'olyenyookeza ne likunyookeramu, nga bw'olisika mu nnyindo ne likunyookeramu ne likuyingira mu mutwe. Ne bakuwa eddagala eryo n'olinywa, ne bakuwa eddagala eryo n'olinaaba, eky'omukisa omulungi ne bakugamba nti linaabire omwezi mulamba, era ogenda okulaba ng'ebibadde bikuluma so ng'abadde lubaale. Ebibadde bikuluma ogenda okulaba ng'owona nga bidda ku bbali, ng'odda ku mirimu gyo, ng'omala emyezi esatu, ng'oddamu okubira jajja essimu, ogamba ekimbe kyakomyewo. Kumbe lubaale teryamugoba. Lubaale awulira buwulizi bintu bino omusawo byakuwadde nga biwunya bubi, ye ne yeegoba nga biwunya bubi. Era abantu lubaale baaluma bayimiriddewo nnyo. Waliwo akalagala kano akakolulira olwa bbulu, akabeera ak'ekyenvu, akabeera ak'ensaano. Abamu abalubaale nga lubaale abaluma nnyo, akalagala ako kabayambako nnyo. Kyokka ate gy'okomukeeyoteza, ffe ngaffe abamanyi ebintu by'omunda, gy'okomukeeyoteza, lubaale lwali kulumba gyeginemyo yegigamba tulina omufenka, nina omufenka, sijja musonyiwa, nja mulya, kale nja mufenka, nga nebo bakuteyaga eccupa ez'amazzi ez'omusaayi ne bakuba empisa eziringa ez'ente, omwoyo gugamba nja mufenka, nina omufenka, nja kufenka. Ebintu bwe bityo kwe kuyitiriza ennyo eddagala, nga teweebuuza lwaki nfuna obulumbaganyi buno. Gwe n'oyitiriza eddagala, obulagala obuna n'obwenyokezo bwe obwaka olulira olwa bbulu obwo, abantu abamu babuteeka mu nsonda z'ennyumba, buli nsonda ensonda nnya, n'abuteeka mu nnyumba ng'alowooza amayembe ge gamugoba mbu emyoyo mugimusumbuwa. N'abamu abalokole baalokoka naye nga lubaale yabalemerako. Abamu nga basaba Yesu kyokka ekanyokeza obulagala obwo, nga naye akitegedde nti naddukira mu Yesu talina kyannyambye. Era nga mulokole naye ng'ewakata gwe wako obulagala obwo obwakyenvu bubeera mu nsonda, bubeera mitwetwe, ne babwenyokeza ne bubuna ennyumba yonna. Okitegedde kakati ebintu ebyo ebisinga obungi bye tubadde tuwugerako. Omuzungu mu kukola eddagala lye lyonna lye mulaba litukozesa emulago mu makirinikisi ag'enjawulo, buli kirwadde ky'omanyi wansi w'enjuba wano omuzungu akiyinako kopi mu ddagala. Kyokka wadde akiyinako kopi mu ddagala, endwadde ezimu omuzungu tazisobola ziwonya. Okugeza ekigala nga kikulumba, bajja kuwa eddagala erigoba, kuba tulabye eddagala erigoba ku musawo ng'omugenzeeko, omuzungu yalikola n'aliteeka mu mpeke, erigoba. Era ekigala ng'ekyo bw'onoova mu ddwaliro ojja kumala emyezi ebiri nga tokiwulira, oluvannyuma kikwerabize kidde. Kati omuzungu alina endwadde z'atavumula ezikwatagana ku kiganda oba ez'abannansi
ab'enjawulo okusinziira mu nneeyisa zaabwe ne munono zaabwe oba mu buwangwa bwabwe. Okitegedde? Omutwe gukuluma nnyo nnyo, gukoona ng'ennyondo, omutwe gukulumira mu liiso lijja n'amaziga, ogenze emulago. Kituufu, ojja kutuuka emulago banoonye olumbe lubule. Kati ye ng'omusawo tajja kuviirako awo, ajja kuwa eddagala ly'okumira. Omusawo ajja kubala kuba eddagala balirina, ate eddagala eryo libeera mu lulimi nga lusawo, nga ludokita, era olulimi olwo terutera kuba luzungu, lubeera mu nnimi za byakisawo. Kati ye omusawo oba dokita ajja kebera obulwadde bubule, naye abeereko empeke z'asomako. Buli ddagala lirina kye livumula ne kye linnyonnyola, era eddagala eryo likolwa litya. Wabula gwe omulwadde tosobola kusoma ku paketi ya ddagala eryo n'otegeera luzungu luliko. Oluzungu oluliko lubeera lwa byakisawo, lwa byakikugu, lwa byaddagala, nga bw'onogamba bwe tunagamba nti botanical words. Botane oba bintu ebityo. Kati nga bw'olaba bana bakola ku by'emiddo biki, ebintu eby'enjawulo bw'ebityo. Kati n'abasawo eddagala eribeera ku mabokisi, ebiseera ebisinga ebigambo ebiriko tibibeera bya luzungu, bibeera byakisawo. Kati baddokita bano bwakebera obulwadde ne bubula nga tabulabye tabulaba, naye baddokita bamanya nti omutwe oguluma guti ono aliko ekintu ekimusootinze omutwe. Dokita ajja kugenda akebere mmalagala g'ayina, amanye nti eddagala erisoma bwe riti ne bweriti ne bweriti ne bweriti likola ku bintu ebintu ebigwira omuntu. Badokita balinamu endwadde ezigwira omuntu mu ddagala lyabwe, ezigwira omuntu nga tezaaleeteddwa vayiraasi. Balina endwadde ze bamanye zireetebwa vayiraasi, era zibakebera mu byuma ne baziraba, vayiraasi ne bagiraba. Kati ate balina endwadde ze bamanyi zino tezireetebwa vayiraasi, waliwo ebika by'endwadde ebigwira omuntu. Kati ebika by'eddagala eryo gyebiri endwadde ezigwira omuntu, era endwadde ezigwira omuntu singa ziba zimugwiridde, tumusoosa ki? Nti ddagala lyakwebaka oba eddagala ery'amaanyi erizaamu amaanyi oba eddagala erizaamu omusaayi. Ebiseera ebisinga endwadde ezigwira omuntu ziggukira nnyo ku mazzi n'omusaayi. Era wegendeze nnyo ebirwaddirwadde ebikuba abantu oba obulwadde bwa buwangwa na nnono. Ebiseera ebisinga omuntu gwe bukutte otera okuba okogga mu kaseera katono. Kati ebyekisawo, abasawo mu byekisawo bamanyi endwadde ezigwira omuntu zituukira ku ki? Zituukira nnyo ku mazzi, ku musaayi, mu kumalamu amaanyi ne mu kkubu z'otulo. Kati mu kkubu z'otulo endwadde ezo kwekkula kwazo. Kati ebyo ebika by'eddagala gyebiri mu malwaliro. Okitegedde? Ye lwakisiko mawano. Abakuume Liisoddene Dduna Namugereka Kiwa Mirembe Yenze, Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.